nokola ti abantu abasinga twabaziika kuba katowe yafiira tuze tufiro ba artists abenja wulo mu myaka 10 egisembyeyo but sibuli omuntu yakolerwa ekintu kino abamu lwetubaziika lwetubeerabira artist aliwo biki byayina okugoberera okulaba nti omukulu ogwe gumutuusa wano okujjukirwa ekisooka artist alina okubeera true to themselves ekyokubiri alina okubanga ddala kyayagala nga ati amwagala genuinely nga tamwagala mu bigambo naye nga amwagala mu bikolwa kuba ekizibu kye tusinga okuba nakyo nja kuwa ekyokulabirako olwaleero abayimbi bangi bavaayo copyright twagala batuwe copyright byakoze bitya naye nga ekyamazima tasaba copyright ng'anyeenya gavumenti baagalayo ku ssente ayagala kumwokyayo era bamala omwokyayo bwe para taddamu kukola ki naye abantu nga kato be bantu nga Benon Kibuuka be ba Adam Kiiri be ba Mariam Ndagire okitegeera bulungi ababeera nti bo their love for art is genuine see ate n'abantu balaba abantu bakulaba Ligachidwako kuku wa Zabanga Keisuku ono kato tiyamumanya mbuto naye mu biseera byakawungeezi ebyobulamu bwa Katolo bwama nga bw'onoonya Kato n'akubula Kasuku bw'omukubira alinga asookuga nti Kato saa bwezi yeebase osobola okumulaba saawa bwezi kisooka obuze kubatulaba batulaba ku BBS mugamba mutya bagiyita batya BBS anti bibere besemberera bi tesobola kubeera bibi emu eggumira bibias terefina onjala atulaba omusigireko Katolo ekifaananyi kya Katolo bwamagwe nga wali omumanyi Katolo bwama nali mumanyi nga kati nze nga nze yali wakyogera etya yali kyali wange naye yali azanya yali nga muzeeyi wange kuba bino nga tubivuddeko wetwabeeranga ffenna mu kamera ng'atuula wansi n'areflectinga n'akunyumiza emboozi eno n'akunyumiza kiri n'akulaga emmanyi nseeta busebweti kino okitegeera so that was Katonze bwentyo be nali mumanyi yes then ekitono kyewali omumanyiko nga empagi mu kisaawe ky'ebyensanyusa kyoba onsiigira ekisooka Kato I've not seen someone who aloota ekintu ng'ayagala like omulimu gwe ndowooza mu Uganda abantu bemanyi abaagala emirimu gyabwe babe nali mmanyi bali babiri Kamiliyoni ne Katolo bwama kuba Kamiliyoni ne baala abadde kyera endonga agiwulira ajagala akugamba kinakitandi sajjikubira bwereere njagikuba kati ne Kato bwe yali yalina ebirooto bingi emirundi egisinga nga mugamba naye kati ekintu ekyoyogedde kisoboka wano mu Uganda nanga kisoboka singa tukitandikako ekyokulabirako kati nga bwe yali ayagala okuzimba film city yali atuse ku pointi nga ngamba Kasuku tulina okukwata TikTok eno tukke wansi tufuke ng'abaana bano kuba mu baana abo buli kye twagala okwogera be banakkiriza nti tulinga bo tuli bo tugenda kutambula buli kye twagala okukola kiyitewo kuba abo abaana buli akola akolerera bo that age group eri ku TikTok era yali atandisa okujja ku TikTok ng'akolera ebintu bye ng'akugamba biswaza naye kino kye tulina okukola bwe tumala ofuna attention yaabwe ate tutandika obabuulira ffe kye twagala ekirooto kyaffe kiri ki yes ebiseera bye wamala ne Kato abantu bangi abaali bamwenyumirizaamu n'abalala bangi abaamulinako obuzibu kyakuyiga ki kye tumugyako ngaffe abakyali emabega abatambulira oluusi mu bigere ebyo oba batayagala kutambulira mu bigere ebyo nze ndowooza era kintu kye nasinga okumugyako omuntu oyina you have to do what you have to do atakwagala anaakusanga tunadda awo n'otandika okugamba nti kino sigenda kikola banandaba batya lowoozaamu nti eka waleseeyo abaana bo tebagenda mumanya nti taata yagambye kajazanya role eriko sente mbwe abaana banandaba batya abaana bagenda sanyuka bakulabya okutta akaveera oba okitegeera so gye Kato yalina sisitimu ayinawo yali atuse ng'akugamba Kasuku nina abantu abankoze ebintu bingi naye buli lwe namalanga obudde ng'agezaako ate okubagoba mumanyira mukolawe nti saagenda mu maaso kati ng'agamba nti gwekola ekikyo
Obama la bachache siruwa kasta result kwa joya galo labo ujifuna. Misi that day is background noise. Olimu generation yafe, yaba mauride, na yaba yibi, abantu abali wa.